nicho chalina kuleka msizo nyeno kathira tudu'ai okuyitiriza nyo okusaba Allah wakti sawu ebiseera binongo osiibye hatta alfita okutuusa bwona osiibulukuka bimaana obudde obw'emisana okuva webazyasirina subuhi awo emambi yange esase paka wetunasiibulukukira akaseera kakemisana yitiriza nnyo okulajanira Allah subhanahu wataala bannange buli omwali n'ebizibu buli omuli amanyi embeera enkwata gyekukutte bizinesi etatambula famire ziringa famire fensi batuwanja ebyo byonna ebizibu byetulina tukose omwezi guno ogwa ramadhani tusabe Allah bitugirewo nebakubeera mubeezaawo nti osiiba wabula ng'olina olunaku olina akaseera akebbeeyi ak'okusabiramu Allah ebizibu byo olwo okubimutegeeza abikugirewo ate olyawo weebase toyagala beera ng'oyitiriza nnyo okubeera ng'osabiramu Allah subhanahu wataala ikonome eringa ikonome ensibu by'omwagiraba ebitambula byonna tulina kukozesa buno omwezi ogwa ramadhani omwezeyo ebyemisana okusaba Allah subhanahu wataala babeerenga tulogoseza embeera buli omu watuula beera ikonome n'atasoma economics amanye ekigambo ikonome kyekitegeeza tikitegeeza kutaba na ssente mu nsawo naye eyo yonna embeera tukozese ennaku zino ezisigaddeyo okuwanga ejagira Allah subhanahu wataala ekwanga etambula gye litambula mulinaba paliamenti yasisiza etteeka ly'ebisiyaga obuwulira ensi ezindala ezetuyita ez'abazungu ez'abagwetufu ebigambo ebiri okusindikibwa olwaleero sibali tugenda kubajjako obuyambi sibali tugenda kujja bizinesi zammwe ebyo byonna byonna tulina kusaba Allah subhanahu wataala mu mwezi guno obutukuvu ogwa ramadhan okubeera nti nno atusonyiwa okubeera nti nno atukyusizaamu okubeera nti atuwa ekisinga obulungi gombaka muhammadi sallallahu alaihi wasallam weyategeeza n'atugamba thalathatu la turaddu da'watahu abantu bamitendere esatu bamiteeka esatu mwana wattu okusaba kwawe allah takuzaalyakwanukulirawo natutegeeza n'atugamba nti aswaimu hatta yuftar omusiibye ebbanga lyamalanga asiibye okutuusa wanaasiibulukuka akaseera ak'emisanaako konna beera ng'okakozesa otungakawo wanjagire allah ebiganye abeerenga abitereeza omuwanjagire akusonyiwe n'ebirala byonna akaseera kak'emisana walimaamu laadir n'omuntu n'imaamu omukulembeze nga mwekanya wawanika emikono n'atusabira allah yanukula sikyekyokka walmadhuluum n'omuntu yenna ali azaamaanyiziddwa seka omuntu omuli azaamaanya nawanika emikono nagamba ai allah ze ndi munafu oyo ye mugagga alina babaye abalungi alina n'emikwano gy'abasirikale n'ebirala ai allah nze ndi munafu musasulire wallahi yeyeddwa allah gyanukula newabanga si musiraamu nga gulyazaamaanyisa ebbanga lyomala nti omulyazaamaanyisa wakuwanikira emikono mwana wattu allah ayanukula ensonga ey'okusatu tetulina okutambulirako obulamu bwaffe obulina okutambulira mumwezi guno obutukufu ogwa ramadhani ifitwaru saini kwe kusiibulula abasiibi okufaayo ennyo okusiibulula abasiibi gwolaba nti yasiibye n'obeera ng'omusiibulula nga tutandikira ddala ku bantu baffe ab'ewaka okutandikira ddala ku famirizi zaffe olina okufaayo okubasiibula basiibuluke bulungi ng'ovaayo nojje n'omubasiraamu nabo n'obeera ng'obasiibulula waakitharu ljud sikyetokka n'okuyitiriza okugaba wasadaka n'okusaddaaka ebyo byonna byonna tubiyitirize tetugamba nti temubadde temubikola mubadde mubikola naye mu nnaku zino ezisigaddeyo eza ramadhani tubiyitirize nnyo tuteeke mukakatiko n'akajanja lwaki omubaka sallallahu alaihi wasallam ategeeza n'atugamba nti afdalu sadaka saddaaka ekyasinza okubeera ey'enkizo saddaka esinga okubeera ennungi okubawo kuzawa gyosaddaase sadakatu ramadhani ye saddaka gyosaddaakidde mu ramadhani wali kujjuma obadde obwayo ku ssente obadde olina obwayo ekikumi kati wobawo mu ramadhani mwana wattu eyo ye saddaka ekyasinze okubeera ennungi.